kitalo nnyo kitalo ddala omuyizi wa elite omulala afudde. Okusinziira nti n'amawulire g'abayizi okufa gabadde mu media nga saturatinga, so kyannaku ne yakikwasa enkyukwe nti omuyizi omulala afudde. However, ngenda kukola clarification ku ebyo bye mubadde mulaba ku social media platforms ez'enjawulo. Wano ku SMX Media tugenda okukola story nga tumaze okufuna clarity oba nga tumaze okutegeera ensonga nga bw'eba eyimiridde. Abamu bagambye nti omuyizi eyajjira mu nnyonyi ku prom eyaggwa omwaka oguwedde ye yafudde. Wano ku SMX Media njagala ntwale obuvunaanyizibwa clarifying ensonga ezo wadde sifa abakoze ensobi eyo mikutu mirala gye gyakikoze. Naye omuyizi eyajjira mu nnyonyi ku prom ya elite si ye yafudde. Ekyo kijja wano ku SMX Media. Omuyizi eyajjira mu nnyonyi ku prom ya elite si ye yafudde. However, kweyo prom omuvubuka oyo naye kwe yali. Actually ogwo omwaka omuvubuka oyo kwe yali. Ekyokubiri kye nnina okukolako clarification nti abadde takyali muyizi wa elite, awo oyinza muyita obbi, nti be bamu ku baatuula ebibuuzo ebyakamalirizo ebya senior 6 omwaka oguwedde. Ssaawa zino abeera obbi w'eryo essomero nti yasomerako ku elite. However much nti amawulire agasinga gasatulatinze gagamba nti omuyizi nga akigambibwa nti akyali mu kubeera ng'asomerayo, okitegeera. Naye ono abadde obbi okusinziira munya n'ebibuuzo bya senior 6 byakomawo, naye prom yaabwe ye yaliko omuvubuka eyajjira mu nnyonyi. Abaana abo bajjira mamotoka, naye emmotoka gye yajjiramu yali ya mutawaana nnyo nga yakabi nnyo. So actually baba tannagenda na ku university, bagenda bugenzi ku university September intake, September October intake eyo oba September November intake simanyi. Ezo intake egenda okubeera ng'eddamu ya university, abo babadde bagenda okubeera nga bagenda. So kitalo nnyo kitalo ddala, nfiiri nze nga nnina okukola clarity efaanaganako ng'eyo. Ekyamusse yafudde heart failure okusinziira ku report. Omutima gwalekedde awo okubeera nga gukuba. Kyokka ate ng'ono abadde sports personnel mulungi, kubanga abadde muvubuka muwuzi, era nga muwuzi afunye emidaali mu kuwuga. Woyinza osinziira n'ogamba oba omubiri gwe gubadde erethe nga n'omutima gwe gukuba bulungi okusinziira nti n'abadde akola exercise. Naye Mukama Katonda bw'atyo bw'agera ebintu bye nti omutima gwe gwalekedde awo okukuba, naye kye kyamuvuddeko okubeera nga afa. Tusaasira abazadde ab'emikwano n'ab'eŋŋanda wamu ne ba OBs n'abayizi ba elite okubeera nga bafiiriddwako eyali omuyizi waabwe, ne ba OBs okubeera nga bafiiriddwako OB waabwe bambi. Ngenda sigala nkuwa updates ku kuziika kw'ono omwana. Byonna ebisigadde ogenda beera wano osobola obulungi okubeera nga obifuna. Gwe kyonna okola subscribe nga no ku SMX Media, ebisigadde obitulekere.